Mpulirizo mulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo kujukiza we twakoma mu ssola yaffe yayita nga nkututteredde byonna ebyali bifa ku kyalondolombe. Omugga Nnaalongo abakulu gwe baatugambanga nti gwaliko omusota omunene bwe wagendangayo mu ttuntu. Ne nkubuulira ku kibira mpali ziraya omwali nga mujjiwe ekintu eky'engeri emu yokka era nga toyinza kujjamu bintu bya mirundi ebiri. Ne nkunyonyola ku kidiba mpotwe munnange omwali ensonzi ezivuluuja naye nga tezivubibwa. Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu ssula yaffe ey'okuna nsooka okulaba kungo. Twakolokoka mu matutuma ag'okubiri nga tukwataliraga kiw'omunaku. Olugendo lwaffe twalusulirira, nze nasula amatu gali bweru. Omanyi bwe twabanga tunaakyala, nze nga seebaka. Okuva endolombe okutuuka ekiw'omunaku ng'akasiira mu wammaggwe weekali. Bwe muteekaakiranga ddala okuyeekera nnyongere, munnange nno ng'ekisula mu kirya. Ekitundu kino ekya kitooma kyalina bbamba w'amabira era emigga gyamu bwe gyajjulanga ne gibooga nga gikulubya n'abantu. Naye okwekyanda ng'amazzi gatwalirwa mu ntegetege. Obukubo bwali butono ddala nga bufunda ate nga buserekeddwa amatabi g'emiti oba ebisagazi ng'omutambuze atambula akutaamiridde ng'asensera ekigu. Tetwalwa nga tugwa mu ddene nga twesaawulula ngere. Olwo nze nkulembeddemu bambi ne segugu ligenda linkembya. Omukulu jjajjange empago anvaako emabega akutte omuggo gwe tonjogera mwange ogw'enzira. N'effumu lye busajja bukirana kwe yali asibye akasiki akamunyeenya okutiisa ensolo nga n'emmindi y'ekisa obusungu eri ku mumwa. Akaba akaffe maguja nga katuvaako emabega kakoobedde olunyiriri. Tuba twakatambulako obutala n'obutenda mpaawe bwaga ne tusanga empaladdume y'omulangaatira gw'omusajja. Yali ayimiridde awo ku mabbali g'ekkubo ku kafunvu. Bwe twamutuukako ne neesisiwala. Naye twali tumuyitako bwe tuti n'atubuuza nti, "Bamutabuuza mutya?" Jjajjange n'ayanukula nti, "Bulungi, gwe buyisi bw'omu otya?" N'atubuuza nti, "Muvaawa era mugenda w'ekiro?" Ko jjajja nti, "Otubuuza twayise ffenna?" Ko musajja nti, "Tobuuzibwa? Musajja wattu, akamwa ko nno kalimu omuzigo." Ebigambo ebyo yabyogeza ekkaze lingi nnyo. Jjajja n'agamba nti, "Wamma tambula tugende." Nze ne ntandulula ebigere ne tutambula nga nze nno n'amatu tekuli. Tuba tuserengeta ekibira mpali ziraya nga kyetujje tuyite ku kyererezi, jjajja n'awulira enswagiro. Bwe yakebuka n'alaba ekyemulula mu kisiikirize. Naffe bwe twatuuka mu kisiikirize ky'omuwawa ne tuyimirira ne tumerira ddala omukka. Omusajja teyalwa ne yeeyerula n'ajja ng'atindigga era nga bw'asaayirira. Bw'aba ali kumpi n'okutuuka ddala we twali tuyimiridde n'atta ku bigere n'awuliriza. Ffe ne tweyongera okwekukuma. N'atuyitako n'agenda nga yeekengera nga bw'alingiza mu buli kisiikirize. Kyokka mu kisiikirize mwe twali teyatunulamu kubanga yali akituukamu ati ekiwuugulu ne kitandika okuwugulira ku mukono gwe ogwa ddyo. Ne kifaanana okumutwala omwoyo n'atuyitako ng'atunudde eyo ate nga ffe twali ku kkono we. Okutemya n'okuzibula nga wuuno akomyewo ajja yeewunaganya nti, "Bazzeewa bano? Wano wonna ne bayitawo ate nga kuliko n'omwana?" Bw'aba akisirisa ati jjajja ne yeesowolayo mu kisiikirize n'amubuuza mu ddoboozi ery'omwanguka nti, "Musajja wattu, otwagaza ki ajja atulondoola? Tukuliridde kiki ekituwondeza?" Omusajja n'amuddamu ng'atontomera nti, "Gwe mukubo mwoyita temuyitibwa?" Ko jjajja nti, "Oba muyitibwa? Naawe nno leero gw'oba olikulembera." Omusajja n'alyoka bwatuka nti, "Manyanga lino kkubo, nze tompeeramu biragiro. Bwe ndisenga ku kyalo kyo olwo nno n'olyoka ondagira." Jjajja n'amugamba nti, "Bw'otolikulembera, nze naawe nange tujja kulya matereke n'ezaatwalula zisibiire."
Olw'okubanga omwezi gwali gwa kimpowooze nga guyongobera era nga guvumbedde ng'ogubongoota, omusajja saamwekaliriza bulungi. Kyokka mu kutya kwe nalimu bino bye nnekkaanya. Yali musajja muwagguufu, munene wa musituka, era nga tozuulawo njawulo n'ogulevu ogwali gwanjaalidde mu kifuba kye. Yayimirira ng'ayigulidde nga yeekembye obujwina. Yalina amakooba abiri, engabo, omuggo era nga yeewagise n'empiima. Awo n'agamba jjajja nti, "Ekikulundde nno kiki okunnyanukuza ebbogo bw'otyo ng'atokkirira kibira? Taba mwana oyo muto kumuleka ttayo wano mu malangatta, amatonga amasa, singa tebutwefumba? Naye kale anti sisinkano teba yaalumu." N'atunuulira jjajja ng'amumira n'akontola ne yeesooza ne byolera. N'atambulira ddala mukungu gy'obutalaba nnyuma. Ffe ne tumutunuulira enkakaba okutuusa lwe yeesolosa mu kibira n'abula. Nze awo ne nzisa ekikkoowe. Omukulu n'angamba nti, "Omuvubuka, konze, sebo, koye nti, olugendo luzzeemu omukoosi. Jira tuddeyo ku lusuku olwebunaayira engulu eri. Newankubadde nga waliwo akatemerero, ekyosi kimala okuyita. Tetwabandaaza ng'obuufu tutuusa kuddayo ku lusuku. Nze kyazira kutuula ng'omutwe mpagika ku mugugu ng'ennyindo ziyira." Banawaamuka mu tulo nga ndaba omukulu akyatudde n'emmindi ye ku mumwa era nga bwe namuleka ntyo otulo tumale tunzibe. Bwe yalaba obuuso bwange butemereza n'angamba nti, "Nga bw'owunguddeko otumu, gira tubambage." Nga ngogonoka wansi nga neegololamu nga njayuyamu enfunda nga ziizo nga tulamaga. Waayitawo akabanga mpaawe kaaga nga twakwataganye dda n'empali ziraya. Olwo nno omukulu asibye omuguwa ku kugulu ogwagenda nga gwewalulira eyo emabega ng'omusota mbu gutiise ensolo nga ziguyita omusota. Bwe twayingira mu kibira emmeeme n'entyemu kabettwa n'etandikwa n'okuntunduga. Awo nno ng'obudde butuulidde munoba. Ne tugenda tutyo nga tutindigga, tetulina kye tulaba wabula okugenda nga tuwuunawuuna obuwunyiwunyi era nga n'ekkubo ebigere biwammantali wammanti. Ne tuyeekerera ddala engeri ekinywambogo tukiyingidde tukiyiseemu. Naye obudde buba buwuuna buti emiwabo, nagenda okulaba ng'enkulu ku nnyo. Ne tweyongera mu maaso ate ne neeyongera okulaba ensiitaano era ne mpunyirwa n'ensanke. Bwe twagguka mu kibangirizi, gye nakuba nti amaaso nga ku kiwuduwudu ky'omuntu. Amagulu gaali gagudde eri magalabanja, omukono ogumu nga gukutte mu kifuba okumpi n'ekiwundu ekinene nnyo. Omukono gw'omulala yagwa nga gwerambisa okulaga ku nsingo naye ng'engalo zonna zisaliddwako. Ndowooza omufu bwe yalaba ng'omutemu agenda okumusanjaga n'ekitala kwe kussaayo engalo yeewuunye kazzi nga buteerere. Omutwe gwo gwali gwesambyeko ku kiwuduwudu, amaaso gombi nga galagira ddala nti yafiira mu kutya kunene. Kyokka newankubadde nga yafa bw'atyo, waaliwo obubonero obwalaga nti yafiira ddala musajja nga yeerwanyeeko. Awo ku bbali twalabawo omukono n'okutu eby'omuntu omulala. Bwe tutyo ne tuvaawo nga tukwatiddwa ensisi n'ekikanga bwe eby'ekitalo. Ampuliriza omulungi. Bagamba walungi tewaba wammwe embwa tesula ku bbukya. So n'alimu obulungi amala na nnyo katasula ku lubimbi. Nzikiriza tujja kutandikira awo, tweyongereyo tulabe biki ebyaddirira. Akuume atakomera mpeera.